Endobeso ekutuzibwako. Plascon, color your world. Hello? Yebale kosebo. Kale nyabo nawe jebale nzibampita mkunja wa Beat Fama mu kitabuli ky'omuziki ekisinga wano mu program sisimuka. Tanzo kuuliza sewo. Sewo kunyamba tenza wakunyamba muko. Amanya gange nze nalule. Nagende ebweru. Embere ebweru. Naye nga buli ndota nnyo maama wange. Ndota maama wange. Ndwala nnyo. Mpulira sebo. Nkuwulira. Kati maama wange mbadde nzijanga muweereza ssente zange. Angulize ettaka. Anzimbiremu n'ennyumba. Kakati. Omuweereza ssente zange anzimbiremu ettaka n'ennyumba. Naye kati mbadde kyenkusaba onnyambe mu mukwano. Ondobesezeeko ku maama wange. Sobole okumanya ebintu byange biri luddawa. Byanzimbira. Ennyumba yange byanzimbira. Sobole okumanya waawe ekola ki weeri. Wawewe naamala okumanya waawe biri. Ewe sigenda yewa maama wange. Owaayi? Wanzi? Sinategeera. Ekirooto kye kibadde kikuleetera obulwadde. Nga bulwe muloota. Nga bulwe muloota ndwala nnyo. N'enjula n'okufa. Era kati kyayo n'okugendayo ntya n'okumusisinkana. Wakomawo ddi? Nakamalawo muno wiiki nga 2 nga nkomyewo ssebo. Kati ntyayo ntya n'omusisinkana. Njagala kumanya ebintu byange webiri ne we sigenda wuwe. Kasanze mmanye ebintu byange wabikola ki. Kakati bonna batogenzeeyo. Onoosobola otya okufuna ebipapula ebikwatagana ku ebyo ebintu byo bye baggulira? Mr. Mukunja nze kasamanya bumanya wa ebintu byange webiri. Ebyepapula nja kutuma baganda bange bo bangendereyo tusobole okufuna empapula zaabyo. Nze kati kyenfa kwe kumanya wa webikola ki ebintu byange webiri. Onaayogerako naye? Nja kwogera saagala kwogera naye. Saagala kwogera naye n'okumusinkana saagala namusisinkana kakube kumulabako. Kale beerako ku ssimu tovaako. Kale. Hello. Maama wasuze otya? Bulungi wasuze otya ssebo. Kakati kyekubidde okugamba? Obadde okimanyi nti Nalule yakomyewo? Nalule yakomyewo ng'ayita washaleka naawe kusaagira mu bintu. Kakati no kankubuulire maama. Yakomyewo namulabye era ne wa mukwano gwe gye yasuze. Baasuze batunulanga boogera. Kiki? Yakomyewo mwalimu. Nga yakomyewo atya nga yayiseewa. Kakati nno ate n'omusawo gy'obadde ogenda yamutegedde enkya gy'agenda. Togenda nnyo sooka olindeko. Agende bamukoleko bw'abadde yalwala agende. Nkamutemye namando akatema musika. Agenda kola ki? Mbu gy'akeera enkya. Okukola ki? Bagenda mu kumujjanja mu abaddemu n'obuzibuzibu. Obuzibu obwakira nga yatandika ddi ebyabasawo. Omwana ayagala kuyigiriza nnyina we baloga. Nalule ng'ajooga. Nane Nalule anjooze. Akwata atya ekkubo nadda nga taŋŋambye. Anti yakomyewo nga mulwadde ng'ayagala kunoonya bw'oli yamugambye nti maama wo alina omuntu gy'abadde alaga katukutwala eyo oli akujjanjabe. Kaakati yalemeddwa okujja erinze maama we. N'agenda mu bantu abalala bamuyambe. Kaakati oba yawonya akabenje k'ennyonyi. Kaakati katulabe obaako emmotoka n'akasimattuka. Wanaatuukirayo nga nze nakubyedde essimu nga bakoze kye balina okukola. Kaakati katulabe. Kunze naye ani anasinga munne. Maama. Ate kikuyisiza bubi okubanga omwana we yakomyewo. Just nga mulwadde ate amaladdeyo. Nga lwaki akomawo nga taŋŋambye. Ate obutagamba lwaki atuukira mu bantu abalala n'atatuukira wange nnyina yakera ku makya ne mmuzaala.
ngakikola atya kaakati katulabe bw'aba yawonya akabenje k'ennyonyi nkiddamu bw'aba yawonya akabenje k'ennyonyi kaakati kali katulabako emmotoka wanaakasimattuka anti kale ndowooza owulidde bamaama naye kati twesigaani wesiga omuntu gwe weesiga nga tekuliiko nti anti kakati omuntu gwe walisoose okwesiga yajja tennakawuka ate naye akunaabidde maaso agamba akabenje k'ennyonyi bwe kaba kamusubye mamange tomugezaako ekyo katulabe oba akabenje kizeeyo emabega mamange kimugjeeko just for example ng'owera ku mama wange kimugjeeko mangu oba kyekomewano maama wa mooti yafadda yafa katwogere kale funa omuntu funayo omuwala atatya kufa basitwaka oba ali